ku lwensi yange nja kufa temuyinza tusiriwaza kwenkanaawo ayina ebyona zeminagire biki twabakowakowa dde oba temukimanyi ekyo nkikubuulira twabakowa mutumanyidde nnyo nze nkubuulira mpulira njagala kulya olunaku olwaleero lunaku olwa Sunday okukulisaayo gwolina munnange yasobodde okuwuba olubu lw'ekigere mu ssinzizo okukulisaayo nnyo nate okuva mu kitereba nze Sitera Nanda olazikoonye 3 ez'ekiro buterere tuba tuguze ne puroguramu yaffe eya mubuufu nkujjukiza nti mubuufu mukululo tuleeta abantu ab'enkizo abantu abo bandyagadde okubaako ebintu ebyenjawulo by'okugamba oba oliawo munnange obayigireko mubuufu waffe olwaleero muzadde mubuufu waffe olwaleero yaliko munnamawulire era nganze mubuufu waffe olwaleero mukadde kano ssentebe owa Wakiso district soogera ku ngala njogera ku kansa Matiya Lwanga Bwanika sebo nsanyusa okulaba nange lwentulegwa zisitera nabo oli mumbejja odira mpologoma ndira nsere nsenene odira nsenene wano tewandadde wabi ensi yaffe okutwalira wamu yensi Katonda abanampadde omukisa nti ntambudde naye wano naddala mu Buganda kizibu okusanga awantu oyinza okugamba nti abantu bandibaddewo ne beemulugunya kubanga buli kirungi Katonda yali akituwadde yali akituwadde lwakuba nti mu kumulyamu olukwe ebirungi byonna byatuwadde etandisa okubyonoona okubimalawo ssentebe nkulabye mu buntu bungi ng'olina obuzibuzibu ne bwe twandiise bamusiga nsimbi balinako obuzibu tobaagala kiki kye bakola ekityo naye singa nali sibaagala ng'era mbalinako obuzibu singa onotunuulira olwaleero waliwo kye bayita GDP mu luzungu oba mu byenfuna disitulikiti ya Wakiso mu Uganda yeekulembedde mu Uganda yonna esinga ne Kampala okuteeka ssente mu kisero ate ensimbi ogenda mu kisero zisinziira ku bantu bakola mirimu kati singa nali saagala bantu bakola mirimu ate tekyandaddewo ekyo jjukira guno omwaka gwawe gwa 8 nankulembedde Wakiso naye ekiremye abamu okulaba oba okutegeera kwe kumanya kye bayita omuntu omusigansimbi n'omuntu omuli w'ensi abantu babiri baawukana tulina omusigansimbi n'omuli w'ensi omusigansimbi mulungi nnyo kubanga ekigambo ekye bayita okusiga osiga ng'oyagala kizaale kakibeere kinyeebwa bw'okiteeka mu ttaka kizaala ebinyeebwa bingi era singa onoogenderera bakadde baffe babanga n'ebyagi nga yadde ebinyeebwa nva naye nga bwe balya tebamalaawo kabibeere bijanjaalo kabeere kasooli bamusiga nkazi b'empande ekyo kyali ekimu wano mu Buganda tewalingawo bino bya naagizi na biki bakadde baffe baasiganga bwe baasiganga nga bakungula bwe baakungulanga bwe babanga balya nga tebamalaawo nga batereka ng'ekibateresa si kirala lunaku lwa ddi lwankya okusiga kugenda okutuuka nga tebagula na nsigo ne basiga ne baddamu kubanga ensigo emu gy'oteeka mu ttaka evunaanyizibwa okuzaala birimba owulira kakati oyo gwe twandiise omusigansimbi omutuufu ebyo ebyennono by'okusiga aba alina okuba nabyo ng'asiga ensigo entuufu ng'akisiga mu ttaka ettuufu ng'alima bulungi ng'akungula bulungi n'aliisa abantu be ebivudde mu byasize nga bw'amala obbaliisa alina ne kyaterekako nekibeera ekyabalijja abalibeerawo mu mirembe egikola ki kaakati mu lulimi oluzungu kye bayita sustainable development kaakati mu Uganda mulimu abattansi betuyita abasigansimbi naye nga si basigansimbi in fact bwona okigendera be basinga obungi ku basigansimbi
era singa ogenderera basigansimbi abenno n'abannansango abatono nnyo bakendedde nyinza okulaba kati omugenzi mu mwana omulaba oyo yali musigansimbi omwami owekitiibwa Gordon wava munno oyo mulabi addala nga musigansimbi tubalina owekitiibwa Kaddu Kibero musigansimbi naye ng'oyogera ku baffe baawano ate ng'obuzibu obusinga bwensinza okulaba si bw'abantu bannansi kale katugambe mukwano mulaba mukwano musigansimbi okiwulidde bw'otunuulira yakola factory yagisa mu kifo kikyamu sijja kugaana kubanga teyandadde mu kibuga wakati bw'otunuulira ebya pollution ebikka naye singa olaba omugaso gwa sabbuuni sijja kumenya olutondekano lwa sabbuuni kubanga we yatandikira okumanyika ennyo n'emirimu gye yagaba newe yateeka yadde nga kibuga naye ate eringa industrial area ng'abatesitesi bagireka nti ekyo kifo ky'amakolero kakati oyo naye aba musigansimbi ate bw'otunuulira n'emirimu egisinga egikolebwa abantu mu makolero ge baana baawa kakati guno omulembe ne gujja kuzaalayo abatansi be mwagala okuyita basigansimbi we bali ne mu guno omulembe naye bw'obageraageranya n'abattensi be basinga basigansimbi kati abattensi ate nno mulimu ne bemulowooza nti basigansimbi nga babbi ekyo nakyo kankikulabe nja kukuwa ekyokulabirako toyinza kuddira kati kasooke kulaga attensi yono singa olaba kuva ku mirembe gy'abasekabaka ffe tugenza okula nga tuwulya boogera ku kya mayiro akenda abamu twalinga tulowooza nti bana kisaawe kiri awo kiva wano nekigenda eri notambula mayiro akenda kumbe abazungu basanga wano basekabaka bajjajjaffe nga baterese olusa ebibira entobazi ebintu ebyo nga birina square miles 9 omwo mwe mwali Lwera mwe mwali Nekongolera mwe mwali Mabira owulidde era abastansi abamukubira ddala ku mulembe gw'obote be bajja eyo ne bagifuula public land naye yali crown land yali zamalira akenda naye nga akenda kagubeere ku mulembe gw'abasekabaka ffe tuyinza okugamba nti oba osanga baali tebasomye nannyo mu kutegeera kwa kakati omanye omulembe gwa kakati abantu betwalamu bayivu kakati nga bazitegese nga tezirina nnyinizo era singa okigenderera waliwo kazibeere ensalosalo tezibeerako nnyinizo mu luzungu kyetuyita no man's land nti bw'oba oyawula Kyaddondo ne Busiro nze nafuna enkaayana nnene nnyo mu Wakiso nga bwe nteeka ebipande bya welcome to Wakiso nga mbissa wabweru wa Lusa kati abantu nga bayomba olw'obuluvu nga baagala nteeke mu Lusa wakati naye nga kyebeerabidde olusolo luba teruliiko nnyinirwo teruyinza kuba lwa Kampala teruyinza kuba lwa Wakiso kubanga awo waffe ffenna aliwo kati n'ataliwo n'alijja ge magezi ag'ensibo bajjajjaffe ge baalina ku budde obwo nti olusoolo olowooza terulina Katonda kye yalutondera ekibira kino oba omugga guno ogwawula omuluka guno ku guli tegulina gye guva era bweba gulina gye guva tegulina gye gulaga tegulina kye gwongerako okiraba kakati bw'ona ogufuula nti gugwo oba gwange olwo kifuuse kyanfuna naye mu nteekateeka y'abajjajjaffe ebyo byonna byonna byabanga ebifo ebitaliiko nnyini byo era kuva dda nadda ng'okwawula ekyalo ku kyalo guba muddo okwawula omuluka ku mulala nga kiba kibira oluusi okwawula eggombolola ku ndala nga luba lusaa owulidde kakati ng'olusoolwo baluteesetese mu nteekateeka ey'ogamba nti singa tunaga nti lwa ggombolola ya Musa oba lwa ggombolola ya Saabaddu
ekiseera kijja kutuuka abasaabaddu beegwanyize naye olwokuba teluliiko nnyimirwo lujja kusigalawo kakati ono musiga bwemuyita bamusiga nsimbi abasensi bwe bazze ebyo kubatandikidde ekyo byebatandikizanga ensonga ziringa 3. ensonga esooka ettaka eryo gavumenti bali balikuuma nga teririko nnyimiryo gavumenti yawakati neeribba byombi anti bifaanagana buli lwotwala ekintu nga tolaze engeri gyokifunyemu mu bulambulukufu oba okibbye gwe kimanye nti okuviira ddala ku biseera amanyi abafuzi b'abatwale bagenda okujja wano ensi yalina nnyimiryo kati history muwambi yali kabaka kati bano Uganda okufuuka republic yafuna twalina abafuzi b'amatwale kati tufuna n'abaasikira abafuzi b'amatwale era ekyo abantu kye bademeddwa okwawula kyobola nti abamu tetukuza nnyo meefuga tebaavaawo enjawulo yali langi abafuzi b'amatwale balina abasika bawulidde kubanga tebaddiranga buyinza bwa nannyini kubuddiza nannyini ekyo bannayuganda kikyabalemye okutegeera era bino byonna byowulya simiddayirogo biki bwe tunaaba nga tetugenze omanyi buli lw'otuka mu masaŋŋanzira obeera n'amakubo mangi nga tomanyi gy'olaga naye oteeka okumanya gy'ova era nze neewuunya singa tuba tutunuulidde ne komishoni y'odoki ebirowoozo bye bajja mu bantu ababulijjo abataasoma abataakola kiki singa babitwala n'ensonga enkulu kubanga awe wali ekinyusi eggwanga lino lirina okuddayo mu bannyiniryo omanyi buli lw'obeera n'obwannannyini ekintu okyagala okusinga olyaki gujuwanira obuga kati be bali abattansi kubanga boobaddeko kati abattansi bwe bajja ne batuuka wano ne bajja basanga nga kano kapoloti kabwanika akalinako ekyapa okiwulidde bagenda okulaba nga bw'aba mwangu bamugula bwe tebamuguze bajja ne bagenda omugula nga tekabamala naye ati nobeerawo ekyererezi n'otunuulira olusa luva Sinzi ne lugenda paka ebwerenga ate lulina omukisa luliraanye ennyanja eyo lisoosi mpitirivu kakati ate bw'agenda okukebera mu fayiro teluliko nnyinirwo bw'abeerawo y'oli omusiga w'omufuzi w'amatwale kitegeeza nti singa oba osaze amagezi n'omutuukako kyangu okutegeeragana n'okola ki kati abo olujja olubadde olusa ng'agula apangisa zimagulu 10 nga zijja nga ziyiwamu amaki ettaka kubanga kati singa okiraba nti ennyanja eyo olw'okuba teriiko nnyiniyo kyekiri kye nagambye lulinga olusa kati oyo gwoyita omusigansimbi bw'ajja wano mu kifo ky'okujja wano awali ettaka ly'ekirombe ky'omusenyu nga liriko nnyiniyo ng'agenda mu nnyanja ng'atwalamu ekyuma bw'atwalamu ekyuma nga kiwuukuula bwe kiba kiwuukuula buli kiramu ekiri awo oba kyennyanja kito oba kikulu ndowooza ennaku zino wuli ebyenvuba embi bwe kimala okuwuukuula ne kiyiwa eno bo baagalamu musenyu ekyennyanja nga basuulira kino nga kifaanyi bwe batuuka okukola saavisi y'ebyuma ebyo kubanga byuma nga kuba biri station mu mazzi muli nga bakola saavisi nga bayiwa oyiro amagye agasangiddwa ku lubalama kuba ebyennyanja bibikira ku lubalama bwe kugendako oyiro takiriza oxygen kolaki kuyitamu nga byonna bifa kati ye ng'awuukuula ng'afuna ssente kati gwe mumuyita musigalansimbi naye kyase mu nsi muno kiba kinene muno ebya ssente bingi tugenda kusooka tumukwatemu katemu twagala kumuwummulamuko wabula bwe tudda twendegadde tumanye ssente byali kampumulemu nkomaota akati nga asinziira awo n'agenda Bugonga awo waalingawo bagoowa ebugonga nga bw'olabawo ne mu Kitoolo waalingayo bagoowa n'abazungu n'abayindi abayindi n'abagoowa baali bangi kati yali mupaka bano be twayitaga baboyi yali boyi ng'apakasa n'addayo yagula yasooka n'abeera mupakasi n'afuna sente z'obupakasi n'agula ekibanja ebuzindeere edda ebibanja ensi yali nkalu kati ekibanja ekyayikaza 20 oba 30 ng'okifuna ku sente ate omuntu okufuna omukisa okubeera omupakasi w'abagoowa ng'ofuna sente empitirivu okugeraageranya ku kyakaakati n'agula ekibanja kye mwe yawasiza mukyala we Rebeka oba mu njogere yaabwe yedda bamuyitanga Alibeka Nanyonga
kati jjajjaffe oyo ali Bekananyonga ate ye n'amusanga ng'amanyi nnyo ebya Buganda okusinga ate kitaffe era batugamba nti yamuyamba nnyo ku kutuuma amanya g'abakitaffe kuba bazaala abaana bana bazaala sengange gyali ye Elizabeth Nakuya nga ye yali omukulu naye akaddiire ddala kuba kitange yafa kati ngaddibwako kitange yali Matiya Mulwanga Bujjuzi nekuddibwako kitange omulala naye yafa nga yeeneriko kiwanuka nekuddibwako sengange gyali basengange bombi we bali Agnes Namayanja yo yafumbirwa Kyaggwe kakati senga Besi omukulu waabwe ne senga Agnes Namayanja oba Nyense kubanga gemanya bo ge bakola bamanyi ye waali bwe bali ababiri ne bakitafa ababiri bakola ki kakati okula kwabwe kakubere kusoma kwa bakitafa kakubere kwa mama wange kubadde kwenteba Bugonga era kitange bwe yava okusobola okufuna omulimu mu East African Airways kubanga kitange yakolanga mu East African Airways nga mu kitongole ky'ennyonyi era oluvannyuma wakaddiide ng'ali mu Uganda Airlines kati jjajjange oli gwenkulaze Yohana Bale Obote 1 kuba Obote yafuga wano emirundi ebiri naye Obote 1 ekirowoozo ky'okuzimba ekisaawe ekyo kyakubanga olwaliwo ekisaawe ekikadde we baabeereranga ebuzindere ng'ekisaawe ekikadde weekiri oba okitegeera nga buzindere kyekyalo ekiri wakati wa Kigungu n'ekisaawe ekikadde kakati bwe bafuna ekirowoozo ky'okukola ekisaawe ekipya mu Obote 1 ne bakwata ssente gavumenti y'Obote eyasooka ne basasula jjajjange bwe bamusasula kwe kuvaawo najja wano we bayita empala lya Mutumbe kati eno gye muyitentera express ayiwe weggukira era we twamuzika faawe we wali ekijja kyaffe kubaffe we tuzaaliddwa ekyokusenda si kyekibi ennyo naye kyembadde njagala byebyo byembadde nkulaga ebyafaayo tuzze tubyonoona kubanga kati gwe bw'ojja n'otunula awo toyinza nakumanya nti waliwo abantu bannansangwa kubanga jjajjaffe atuuka awo n'agula ekibanyanduza nga kirimu yiika nga 50 sente ze zaalina value nnyingi nnyo okusinga ataano owulidde kati bwe yagula n'akuza abaana be era bwe yakuza abaana be era n'awaako batabani be era ffe nze njagala okutegeeza nti ng'oggyeko kitange okuba nti yakolanga mu East African Airways ne mu Uganda Airlines yatuzaala abaana nga tuweerera ddala nga tuweera twali tusuka mamanyi mu Buganda tebabala baana naye twali tusuka abiri naye yatuweerera n'okutulabirira n'okutwambaza nga takoze family plan nga ayimiride ku kibanja kubanga yalina emmwanyi mwena mwali mubeera wano muli bamaama bamama baffe baali babiri owange waali naye oli omulala yagenda oli mwana wakomeka mu nyumba siyinza kumanya kuba kati mu maama wange ndi wakutaano maama waali yaweze emyaka 82 kitange yafa maama waali kati yaweze emyaka 82 naye kitaffe yatuweerera ati twasomera maaso kuffe tusomedde ekisubi owulidde ate mu biseera ebyo omukatuliki ng'asomera muli abakatuliki omukristaayo ng'asomera muli abakristaayo omusiraamu ng'asomera muli abasiraamu byalingawo mwayisinganyanga nga tutambuza bigere nga tuva enkumba eri gyenkola z'empala nga tujja ekisubi kubanga enkumba essomero eryaliwo nga lyaba Church of Uganda kati ngaffe tuli bakatuliki nga tugenda kisubi kakati ate nga musanga abaana bava erweza nga bagenda Kitubulu kwaye wali Yumeya nga kuba abasiraamu ng'osanga omwana omukristaayo ng'ava Namulanda ng'agenda Kitala kubanga ye wali Church of Uganda ebyo byaliwo siyinza omanyi buli kintu kiba n'ekirungi kyakyo n'ebibi byakyo toyinza tobirabishinga naye ate okiraba nti eyo nteekateeka y'abafuzi b'amatwale era yebitandika okutujja ku mulamwa byebitutta ensi na buli kati okugiraba eno gyeri ng'eri mu buwambe
kubanga story empanvu bw'oba ozemu ekyo story empanvu nti ebyo tebyali bwe bityo okutuuka ng'abazungu bakoze eki bazze nejjukira bwe bajja wano bagira mu yawulayawula osobole okufuga kati story empanvu gye njagala okugamba nti mu nkomerero ya yonna tuli omuntu ki osanga nga Emmanuel Kadino Wamala mukulu wa Siga okimanyi ekyo alina n'ekifundikwa naye mu kubeera mu essiga ly'engabi oyinza okuŋŋamba nti mu ssiga eryo temuli mu basiraamu temuli mu bakristaayo naye kakati ojja kusanga omusiraamu ng'ayinza okuga nti oyo Wamala mukafiiri naye ng'ate bw'ogenda okubanoonyereza kitaabwe n'ennyaabwe obusibuko bwabwe buli bumu kyekiri kyekugambye nti abafuzi b'amatwale era byebino ebiriwo kati bayidawo ebyefaayo biddiriŋŋana abantu bajja bakyusaamu bukyusa batunuulira mbeera ne bagakati bwe tuba twagala okubaawulayawula tukozese ekintu kati kali akabadikedi nti kakyakola kati tuleete kano owulidde kati nze olwaleero osanga omuntu ankyawa ng'ayinza okuba mwana wa nnyabo ne kitange naye ng'ekirimu nkyaya si kirala biri awo bitonotono bamuwaddeyo gwe gwoyise musigansimbi oba okiraba kakati definitely zizo enjawukana ezizezibaawo naye nga bw'oba otunuulidde objective oba ekigendererwa twandibadde nakimu P1 nze nasoma kati mama wange yali musomesa ekyo nakyo njagadde okimanyi mama wange yasoma bano be twayitanga abapanacular teachers yali musomesa kakati mu kusomesa era nze neewuunya mama wange ate abamusomesa waliwo omusista wa Mr. Stanjerica ali awo Kisubi mu Immaculate Heart of Mary Politics Bogonya naye ate bw'omusanga olowooza nti Sister Angelica ye muwala wa maama naye ate ye yasomesa maama kakati mama wange mu kuyiga obusomesa kati ffe abaana be yatusomeseza waka yandadde nga nasale kati banakira ticha abasomesa Luganda ndowooza kwegamba basomesanga nga balina basics z'obusomesa zonna naye nga tebasomesa Luzungu kwegamba simanyi bwenyinza kyatu kati abalina history bya education bajja kikubuulira naye nga yatuyigiriza nze bwe nvaawaka nagenda mu P1 Butereevu saasoma nasale nagenda Kisubi era bwe ntandika P1 nengisoma nayita bulungi okupaka mu kyomusanvu era nze bwe nfuna first grade mu kyomusanvu n'ebbaluwa empita mu St. Henry's College Kitovu nagijja mu post office twejjuzanga bujjuza first choice second choice ebbaluwa yajja mu post office ekisubi PO Box 36 Kisubi ng'empise mu St. Henry's College Kitovu ng'omuntu yafunye first grade ningende Kitovu nentandika senior 1 nenjikola paka senior 4 owekitiibwa Mike ngenda kugenda ekitobolo wabeerangayo tebayita Ddunguwinga bwe mujjanga muli baana bato abeesi 1 nga waliwo brother James mu Canada ng'abalabiriranga abaana nga tayagala bagata n'abakuze mwamalanga after 1 year kati abekitiibwa Mike nga be bamaze okukula okugendamu nga bagita nga tuyitayo ku top nga be bali mu senior 2 owekitiibwa Mike ali mu senior 2 ng'ate mu senior 1 era netumanyagana netwagalana nnyo kubanga twali tusharinga ebintu bingi nnyo in common ekiwulidde era singa onoomugendera buli budde ampita muto wange tuli ba mutima tukola ki twayimbanga wamu mu kwaya kati bwenva ekitovu olwo ensi gye sikulaze ensi yatabuka entalo na biki kitaffe enfuna tekya emabega nkubuulidde nti twalinga bangi nga kitaffe asobola okuyimirizaawo entalo z'ebyenfuna okubeerera mirembe gy'amini gyatandikira okubeera z'abakadde baffe abannabyabufuzi battense nebeera nga tukyasobola kuyimirizaawo nnyo bulungi baana muki kaakati maama aleeta ekirowoozo nti naye gwe kuno okusoma okw'omuwawa kuno nga tolina mulimu gwa mu mutwe nze mpulira nga tekwandikoze nti kiki kakati nti wandibadde ogenda n'osoma amasannyalaze nekinnuma kuba nali njagala kufuuka puliida naye nga ŋŋamba nti bino yunivasite genda booti muwawa tebikola wabula funa omulimu gwaki sigenda kuwevuma kintu ekyo kubanga nagenda Ekisubi
Institute of Technology ya St Joseph nensoma amasanyalaze nagenda mutagane naye Katonda yanyamba tinalina physics nali ngoze bulungi science nenkola nempita bwenvaayo era kyenzijukira ekirala kyotoyinza kusanga leero ffe twalanga tukola ebigezo ebisembayo ate no bino si byadda nnyo omuntu wabeuli ayinza okuloza nti ddayo myaka ndoza 85 nga nzijukira abanayo breweries bajja nga omwana yenna omuntu yenna yenna yali ayagalanga emirimu egya civil engineering egyaba craftsmen nga baba basanga mu maliriza bigezo okubakwata okubatwala mu bitongole bye munaakoleramu kati nze nayo breweries nenneesooka okuntwala nti gye mbankolera kati nayo breweries ng'erina ekizibu kimu nti erina emirimu naye nga tebalina bisulo nalina muganda wange yafa mu Wamusasire yali omukulu wa Mitamayanja ng'olwo mugudde ogwo akola kye bayita maali egenya be bantu abasombanga ebyennyanja babijjaeyo lwampanga nawanga babisa ku pick-up zaabanga za 5 pick-up nga babivuga ku speed ne babitwala bosi yawawa nga bya bbeeyi bya ttunzi kati nga buli lunaku ateeka okugenda akwata okulwa ejjinja naŋŋamba nti yaalina abantu baamanyi ebugembe abagenda okunsuza kyesigenda kwerabira nagenda ne ssente nga zintwala butwazi olwo ŋŋende nkole mu Nairobi Breweries naye nina okufunawo ensulo nalina ssente nga zintwala buki neŋŋenda ebugembe ku lushero yaŋŋamba mulindire kwolwo emmotoka yabafaako teyajja tewalindi kwolwo emmotoka teyajja nempunya kaakati tekonnanga ensi eno kaakati bwembeeraawo obudde buzibye buli gwe nayogerakako naye nga Mayanja amumanyi kubanga awe banywanga amafuta naye nga tebamanyi gy'olina kulaga naye nga baŋŋamba lwaki tebazze banaatera paka obudde lwakolaki naye okumanya ensi ezeefa bufi nzijukira omusajja sigenda mwerabira ebugembe awo namukuba ekyama nemugamba mbadde nina muganda wange ate nga ndaba ndi muto ndi innocent mulinze tajja sinalya kantu nantwala ewuwe yalina we yali asula ebugembe nzijukira bulungi n'afumba ebyennyanja bikalu n'akawunga ka muwogo yali tayogera Luganda oba yali munyole ne tulya ne twebaka ne bukya kati awo ate nenziramu nenninda olw'enkeera waalo Katonda byaleka ziba ziwera nga ssaawa 5 muganda naye kikusesa mu kujjako olwo ng'ate ne bya Nairo sikyabyetaaga olwo ideal eggwanga likoze ekiri nkubye namusaba kusaba sente zinkomyawo naye nkomawo awaka kakati bwe nkomawo awaka nyembabuulira story kitegeeza obunayo Breweries ne bakwano bange abaana be nasoma nabo bangi nnyo abalala bagenda mu kyokoti setolowa ne batandika okukola kakati nentandika okukola emirimu egyalegereje egy'amasannyalaze nga bona opata nebizimbe kubanga twalinga kyeŋŋamba anti kakati jjukira oli yali alina okujja ajje mangu anfunire ssente si ssente zokka anfunire n'abaamanyi banfunire wensula ntandika okukola kakati ntandika n'experience nti tazze nsuze nga bw'omanyi omwana omuto nasula ngamba bona omusajja tunakeesa oba okiraba kati somehow kyankolako ku bwongo kati bwagenda okujja ate nga bw'omanyi ebisi bantu abakozi ba ssente bazibu naye bwe yajja ssente alina ate ayagala genda ekyabayisanga maali egenya ebyennyanja bye bifa bigenda kudduda kati tetwafuna na budde bugira ki jjukira emmotoka yabafuddeko n'agenda n'andekera ssente kati awo nange kye nali nina okusobola okulowooza ku nzira nteeka nzuukidde mponye teziba nyingi naye kyeŋŋamba nga zimmala okuddafugaye nalina ssente za tiketi ki nagenda ndishuwa ngenda kusinkana muganda wange twalagaanye simusanze buzibye ekyansuza okuba okutaba naki kati awo okuddamu okufuna ssente kati alina kirala ky'okubuulira okusinziira ku kyempiseemu kati awo sitole y'okukola mu Nairobi Breweries weekoma ngenda kuddamu kumulemu mikono wato kulikayo okuva mu kumulemu
kiyingidde ekitundu ekyokusatu tukyalina ssentebe olwo ebyejjinja bwe bigaanuddeeko bagamba oti nannyonnyola kagamba ngera bwomanyi abazadde bwe nabanyumiriza kye nayitamu ndowooza nabo bansaasira nga bonogamba nasula ntidde omwami oli kagamba ekibanga ekyakakati kino ekyekitta bantu musajja oli era kyova olaba abantu ndowooza abantu ab'ekisa babeerayo kuba omusajja twasula mu nju babiri yandabirira bulungi yampa ekyokulya nenkesa nga ndi mulamu naye nga ndi kugwa nga tenkyali muto kakati bwenkomawo nennyonnyola ekyo kyempiseemu ekyo netukireka katonda nanyamba era kyova olaba kino nakyo kintuusa mangu ku nsonga ya emirimu okusomesa abaana emirimu gy'omumitwe kubanga todiba bwenkomawo waliwo projekiti ya World Bank ey'okudaabiriza Makerere University era Livingstone Hall eyo ndi omu ku bagikolako renovation y'amasannyalaze bagiyitanga Joseph Ripple company under World Bank nenkola bwenkola tezabanga deal pase nfuna omwami wamuyitanga Masembe nga naye electrician ye yafuna subcontract kati omuntu ng'omanye ekyokukola tobulwaki kakati nze nga ninga bono nga oli contractor muzungu afunye agalye subcontract kati bwabadde subcontract kati n'atuwa emirimu kati netubeera nga tukola bwe twali tukola ekyo kyansobozesa okufuna ssente nentandika edduuka mu Kiyembe byamasannyalaze litunda ebintu byamasannyalaze kakati naye kyetutayogeddeko emabega bwe nali mu St. Henry's nali siri myaka gyakulonda naye nanyumirwa nnyo politics naddala w'akalulu ka 8 kitovu ffe twabedi mu siniya wano kitovu lyerimu kusomera eryali ery'omutawaana ennyo nga bonoogamba bino byowulire bya UID kati era neriba lyakola kinene nnyo mu kutagaza Milton Obote mu kalulu ako ng'essomero kati twalina branch nga yamanyi yadde nga situali ku voting age nga situlonda kati ntandika okugoberera ebyobufuzi mu myaka gyange egyo kakati bino byonna ebirala bye nali nkola n'ebyobufuzi nkola ki nga mbinyumirwa kati nfuna omukisa nti mu kitundu kyaffe kino ekyabusiru ate omubaka waakyo nga ye Dr. Pokawanga Semwogerere kubanga mu budde obwo yali Mpigi South East Constituency oluvannyuma neefuuka Busiro South naye yali Mpigi South Constituency kati nga ye mubaka waayo kati nemufunako attachment kati nga sikuziza mu birala byonna bwe tutuuka mu CA nze nali nkulira youth wing ya DP yadde ng'ebibiina Museveni yali abiweze mu Busiro South kati nkwatagana ne Dr. Semwogerere njagala nnyo nanze mwagala nnyo ne tukola akalulu ako nawangulira waggulu bitundu nga ku 9 ku 10 n'agenda ne bakola ssemateeka era ssemateeka nagigoberera nnyo era awo ntandika ate n'okufuna omukwano mu mawulire kuba twatulanga mu galale n'ab'amawulire kati climax ya kola ssemateeka yali akalulu ka 9 Dr. Semwogerere ajjanga presidential candidate nze nali nsomya amasannyalaze kati kampu ya Dr. Semwogerere nga tulina ennaku 32 okutambula Uganda yonna nga mu bizibu obwo tulina district 36 actually olunaku lumu terukumala kutambula mu district okusinziira ku muteeka President Museveni yali akoze kati nga tebalina kampu ya Dr. Semwogerere mu buganzi bwe yali alina nga tebalina ssente ziyinza kupangisa byuma byamasannyalaze bya public address n'abaopaleta na biki nengenda nga volunteer era Uganda yonna nagitambula mu kalulu ka 96
nga volunteer nga ndi muto nga nze twagula public address system nga nze njikola ki okiraba kati nga unit eyo ng'ogyeko okuba nti ntambuza public address system nga nze coordinatinga n'abamawulire mu kampu yani kati akalulu nga kamaze okugwa kwajjukira Dr. Semogerere yali Minister wa Foreign Affairs era n'afuna erinnya ddungi nnyo mawanga g'abazungu nnyo nti akalulu nga kawedde yadde nga teyawangula yali akyalina ekitiibwa kinene nnyo mu baki ne bamuwa scholarship mu Commonwealth n'anfunira scholarship nengenda nenkola industrial electronics and instrumentation India mu Commonwealth edduuka weeriri dduuka gyeriri abantu ate amaduuka singa omanya amaduuka g'e Kampala tobeeramu bwomu kiruddewo kati nga tuli bangi naye jjukira obeera n'akutundira webawo kati bwe nakulaakulana nkyali nedduuka mu Kiyembe naye kati ndiri mu bwomu naye mu budde obwo nga mubeera abantu nga bana mu dduuka lino buli omu n'abeera neki kaakati era we nebbanga lye namala mu campaign nalirekawo nga kaakati nga balita biva muntu oyo kati bwe nkomawo bwe tuva mu campaign wayita akadde katono mu 1997 nenfuna scholarship nengenda okusoma industrial electronics and instrumentation in India Kasbahara bagita Indian Institute of Production Indian Institute or IIPM Indian Institute for Production Management eri Kasbahara South India police eyo no wanyamba kwegasoka wanzijamu stress ya politics so twaluzinga kaluka mwami Semogerere kali kabinnya abantu kali kabi nnyo kubanga liyala abantu baalaga kirala kakati it was really bad kati era nafunamu experience biri ng'ogyeko ekyo nemmanya kye bayita amawulire mu politics kati era n'ekirala kyesigambye nti omanyi politics w'ebibiina ebyo kati ng'ekya DP ali nnyo mu formation baali batusomesezza nnyo eddembe ly'obuntu civic education nga tulina ekibiina bakita Foundation for African Development gye batuyigiririza by the way sinalaba ekibiina kisomesa muntu nga DP era kyova olaba yenasala ebibiina era abantu bonna abava mu DP ne baba basaza eddiiro obasanga nga banjawulo kati tuyize tugenda mu civic education tumanyi kyebayita human rights tumanyi kiki nkomyewo nvudde Buyindi Buyindi nanyumirwayo nnyo by the way twali amawanga ga Commonwealth twalinga amawanga 18 Agafrika twalinga 3 Zambia Uganda nange Kenya Uganda Zambia ntozali gavule mu Afrika kati abasinga ko obungi nga Abawarabu Egypt njukira bo bawuliziganya Egypt Iraq Kuwait kati gonga bawuliziganya oli ne baba mu Afrika nga oli ava mu Middle East nga basobola okwogera ne bawuliziganya kati nenfuna omukisa nenkulira girudi yaabwe bannonda nemba kulembera kati wemba kulembera era ekimu ku bye naganzizaayo ennyo obudde bw'ekisiibo bwatuuka nga okusoma kwaffe tuvaamu essaawa 7 okugenda okuli ekyemisana kati sawumu bwe yatuuka ng'okuva awali yunivasite eyo okutuuka awali omuzikiti waliwo nga drive ya dakiika nga 3 kati nga tulina okubureekinga ku ssaawa 6:30 abantu bano bagenda okusaala tusobole okudda ku 8:00 kuba twavangamu 7 ne tudda ku 8 kati nekifuuka tu controversial nga waliwo abagamba twalinayo omusajja sigenda mwerabira yali yeyita mulokole nga yagamba ekyatuleeta wano sikusaala sikusoma twajja kusoma kakati nemugamba nti oganga ekyatuleeta sikusoma jjukira nga ate Sande tubeera waka tubeera mu hostels nemugamba nti kati bwe tuba twajja kusoma kale ne ku Sande tusome
ate nange ne muganda tubeerenga okukiririza mu bantu abalala kyanjagaza abawarabu era nze nina ebirabo wano. By the way, wetandikira okufuna strong attachment ne Islamic religion. Kati nenjiga oluwarabu nenfuna gundi kyesikulaze nti bwe naliiko ne mu nvaaka ya senior 4 walingawo essomero bayita Ntebe ku Luhani School oba Haji Masanga gyali nalisomesaamu nga ninda ebigezo. Kakati nenzija nga nfuna attachment era nze ddiini y'Obusiraamu sijaga nti ngimanyi nnyo naye njirinako ekigundi ekimala. Kakati ne so basically kati abantu ne bampa amakanzu ne bampa nga twawukana okuvaayo tuwozibya alisaatumono ne tuvaayo ne tukomawo naye mwaka nga gumu n'ekitundu kwegamba kosi yandadde ya myaka ebiri naye okimanyi tegiwera ebiri nti giggwako naye nga bawutwana n'emyezi nga 8 nenvaayo baluwa zaye nzifunye nenkomawo. Kati olaba bwe nnyingira mu mawulire kuba bwe nkomawo nfunye ebbaluwa mu industrial electronics wano nga guno digital electronics yakaji nga wano abantu wano tebamumanyi ezo transmitters olwo twakashifutinga era twalina wano radio B Sanyu ne Capital eza FM ekiraba kati it was wano twali mu transition ya analog to digital naye ngeri bye tuva okukenkukamu wakiwulidde eriyo twasoma industrial electronics kugamba kaibere factory so katibere kikinga digital kati nzija wano nga njocha kyenakola nalina strong attachment ku Buganda nengendo owekitiibwa Godfrey Kaya Kavuma yali MD ne mugamba buli kintu kyonna kyonna kikwata ku FM already etandise mwaka gumu ya CBS ne mugamba nsobola okukolera Buganda yange ne tukola ki nze okugenda ku CBS omulimu nali nsabye gwamu engineering kwegatta ku babuzaalenge IDF ba engineer waswa kati bwe ntuuka eyo naye ogira olinda nga bumanyi kampuni yali yakatandika nga tebasobola ffenna tukola ki ng'olonda masanyalaze gange part time nga bagamba naye kati ekikakibaka naye mpulira ku radio zonna eziri mu Uganda muno siwuliramu radio eyogera ku ddembe lyaki lyabantu lwaki tukola radio program ngeri ku human rights nga owekitiibwa Kaya Kavuma nga nsindika ew'omwami omuyita Martin Semakula yali production manager wa CBS aŋŋamba nti genda tuwandikire proposal nga ngiwandiika nga ngimutwalira ng'agiyitamu nga ekintu kino ebintu onoobijjawa nga muleetera data nga bampa trial nasooka kugirikodi nagikola nga volunteer okumala ndowooza emyezi nga 8 nefuna sponsor era nze ebbanga lyonna lyenakola ku CBS saabeerako ku musaala saali kupero nali part timer kati program epikinze buli NGO erina sente gyeyagala okola nfunye NGO galufu kati bwe nnyingira bwe nkola amawulire ngakolera omwaka nga gumu n'ekitundu ekintu ne kijja mu bwongo naye lwaki nkola ekintu nga sikisomye idea ejja nedda soma budde olina omanye budde ne bwebata obulina you can always find time ku kintu kyoyagala nenda nensoma amawulire nenkola program bwe napolishingamu gundi amawulire ate neefuuka kirala okakana gundi bagita Uganda Institute of Business and Media Studies owulidde era ffe twasooka okukola gye bayita national diploma mu mwaka gwange gwe mwaka ogwasooka okukola national diploma okuva mu UNEB ya mawulire edda zabeeranga intaano gundi ne national diploma kakati nenkola ki nenkola amawulire bwe mala okukola amawulire nenfuuka kafulu nno olwo mpandise proposal endala NSSF eyeterekera program nkoze program eyokubiri part time olwo waliwo program ya NSSF yalina
concept eyo y'okutereka naye ng'abantu tebakikola ki nga waliyo omukwano gwange yali corporation secretary bamuyita Mwami Kakooza nengenda nekimuyitiramu and they sponsored it era nze omu ku bantu eyali akatinga akolosi ku CBS kuba nalinga marketia nga ninganga programming ebiki nga buli kimu nga nkikola nze saakolako ku program nga yabwerere nze nga mala ndeta program ndeta ne sente zaayo kubanga bwe mmala eyo nentandika eya Kampala City Council agafa mu ofisi ya meya John Sebana Kizito yabeerera meya yes era nawandika proposal nenjitwayo ekitibwa meya na bitina nenko kati nembera ku CBS nga nkolako program meka ku Lwokubiri ekiro ku Lwokubiri ekiro nga lwenkola agafe wa meya saawa 3 paka 4 ku Sunday kuva saawa 3 paka 4 amanye eddembe lyo 89.2 eyeterekera nga njikola okuva ku saawa 2 ku Lwomukaaga ku makya ku 88 paka saawa 3 ku mawulire okay nenzikola nakola ku CBS okuva ku 9 paka le baagikala yes kakati jukira nga bwe nkugambye nti ndi polished eri mu byobufuzi mbaddeyo civic education njimanze amawulire ngasomye masanyaze ngamanyi nkola mirimu gya ekirala kyenjagala okubakutiranamu abali mu mawulire sina mawulire mwokka nze kyenzudde mu ggwanga lino mu bulamu bwange buli lwokola ekintu ng'okyagala nga ebivaamu si kyekikulu kubanga nze saatunuulira nga nfunye eki naye nga kyenkola mbeera nkola ki nga nteekamu nga toyinza kukkiriza singa walinga obuuza kyekeyanga at the end of the month nekyenteekamu ng'oyinza okulowooza nti ndi mugagga muvundu naye nga kyenkola ngira ki kati kyesaamanya nti kyenkola bayidawe kankubulire na kino omuntu bw'obeera ku mpewo togenda kumanya how popular kubanga nze nkubuulira kino nkubuulidde nti radio bagiggala kitegeeza nti we nagenda okwesimbirawo mu bwa LC5 nali siri ku mpewo naye ng'abantu my name is a household era sinza nakuga nagenda mu kalulu nti nalina ku account million bweziti tebereza ku ensi eri commercialized tebereza ku district eno esinga obunene nenakubaaka abantu bapaakalo okay kakati nga basinziira ku kyebadde bampulirako kuki ku radio so tewali wantu wokolera watabeera kusoomooza kubanga ekisooka okubalansinga wakati wa interests za Buganda nezaffe by individuals buli muntu obeera ne interests zo ekyo nekiba kimu newabeerawo interests za ba stakeholders waba ova ku Buganda waliwo ba stakeholders novaawo interests za central government era ekyo kyokola nti climax yali yakugiggala kubanga nga bw'obeera oli ku Namulondo gikuuma nga tolina bw'oyinza kubeera n'abantu tamanya ngamba ng'olina kubakuba bukubi kakati we had to crash so ekyo si kyokka nasanganga n'obuzibu obulala objectivity gye nalingize mu mawulire ng'abamu tebagigula nga waliwo abantu bebaŋŋamba nti sirina bakyaza nga balaba nga abali anti Buganda naye ng'ate nze mbaleeta okubeera objective era ekyo nakyo nakifunamu obuzibu bunene nnyo naye nze ngamba nti no abantu bano omuntu oba amaze okugamba nti Buganda teriiwo ate n'omumma omukisa ate nga yakubuulira ekituufu lwaki togira nze nga tubeera mu meetings ndowooza olw'okuba nti nali liblo ngera bw'owulidde obulamu bwange nyinza okugamba nti buli somehow self made nekoze nze kakati nze sibeerangako awo ng'omuntu oyinza kuntwa era nze neewunya bino byonna byolaba byendimu nze sifa nnyo ku kusanyusa buli muntu ekyo tekibangako nnyo kirowoozo kyange nva ku kituufu ate kwegamba omuntu okumanya ekituufu kwegamba ekisookera ddala osooka n'okumanya kyolina okumanya nti ekikunyigiriza nange ekikola ki kyemba njagala nsooka kukirowooleza okiwulire kababeereze n'abakozi benkola nabeno ku district kwegamba kobeere ng'okola mulimu kinso buli kimu nsooka kugana naye kale singa mbadde nze oba okiraba kaakati
ne mu bintu byange byenkola katola anti politics bagambye bwe game of numbers mbuti abantu bangi nnyo kale obulumbu bwagala n'obuwagizi n'abantu abangi naye nze obungi bw'abantu nga kyebaliko si kituufu siba nabo oba oliawo kituufu kubanga tuli ku ludda lwabwe kubanga bwetukwata namba 6 bw'ogiyimirira eri eba 9 n'eyange eba 6 so tujja kukaayana gw'omanyirawo nti ekyo anti kakati saagala kaayana kyova olaba nti ate oluusi siteranyera kubeera mu nkaayana nze nvayo nenjogo kyekiri kye nagambye nti waliwo ekiseera bwe bagambiranga nti attibwe abasinga obungi ate kati basiiba mu masinzizo kyekivaamu kino ekigambo mu luzungu the end justify the means. Butebe aho wennyini olunaku olwaleero sigenda kusukkawo tukunazizaako bunaza nene kitundu ekyokubiri tokusubwa bwe kityo bwe tutambudde nze Stella Nandawula bwe kubeera kitundu ku mubuufu katugende mawulire ageesire kasula bulungi awangaali nnyo maaso moogi.